Mwana mwe, omwa mpe kumazi hao nyuego. Aniyo ya tu mamazi. Bale. Owa yese. Webe didimu. Awa nataka amba kumpa kumpa. Mwana asuma. Kwa kutuwa liyo mpina amba kumpa. Chichu chota la manawe tulekea mwana tebe nefiriti webidi wala nyo. Awa nabasoma wali bise. Bereke. Nesho chote ni amba kizi. Mama kesa agange nyine nakusinogwa tacha ina magezi okufa corona lyajja wano government yatugamba abana basomere ku TV owulide naye kwa TV mchoti twalamba makanika tochino na zero kalanga TV yatepa nawe sambala bimanye byali tekikola wano byatandise di ndokugenda ku district okunona yo ebi akula byabana byakulema bona mwongo wange wobulodya ono twinde district cha mayi bisese nyo Olo mroke sana. Eni gere tobili nanze natamu samu toka. Gwe vivyo tata biyari minu na kuta. Fuka roche sikula. Olo mtegira mkula. Mkula. Toi nato sabala kumkula. Gwe verere mu ofrume kongo msajja. Funa kubiyo kola. Funa kubiyo kola. Toi ja kunti isa nisa. Eh? Tua sajja wa hiliya. Na hiyo ni waka. Eh? Wenda na kakwa kufanya. Toi ya wela. Je ne sais pas si tu es là. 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 Second, did a cook of a mean? I don't want our long good day. She may made it, my new get a good yet. Oh, my daughter, my kilometer almost number. My little number. She made it so well. Such an hour, enough for no take a command. Catch a baby in a visit. Catch a chicken. For to train a send him, quarantine him to get a call at you. Je suis là pour te faire un peu de temps. Je suis là pour te faire un peu de temps. Je suis là pour te faire un peu de temps. Je suis là pour te faire un peu de temps. Je suis là pour te faire un peu de temps. Je suis là pour te Tu dis ça, ouais, il y a un coup de vent, tu es un peu de vent. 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 Tu es un peu de Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. No mucho no lira nama sonegaro ma. Wabula ate kachika nkubulie nechi. Nanso nyo. Tocha ina magezi. Tocha ina mkategira. Wabula wakera. Mwampe kashayi. Kutula o kunyiga busimu. Fake waka. Bela angaba sejewa no. Siwali badena mgezi no tambla no mfila no mba wano. Tufu irobo mponyeza. Obo mponyeza kuwonye. To ina makuru. Wino laba nempale siragaji. Yezi chawera. Kwa jirwa. Genda. Ofune kwa biyokola. Neo msaja notula waka noberanga chichi. He, nakowa. Wezule ko. Mbira. Corona jitulimu. Jambira ya mkabu. Jitulina nyobi kora vijia. Chetu kola. Sinyangu. Mugamba mchala. Jitulina nyobi gambo. Pozi mbira no chenji igidemu. Omuka makatonda wakubanga awachalabe ya kwatu ya kwasu uinza wenseni. Kwa hindi uzi ya kwa tunyu wa mazi. Bravo.
Ya te singa baba bavuna anyizwa fu kutulina. Ura sukari. Wera school fees. No kola ebintu bakira iyo twino kola. Singa bali babikola. Ha, sima iyo. Aba kazino leta bangu muganda wange. O mukazi omulaba. O yizo muri somali myaka ejo. Kitano oba 10. Naye Allah na kugeria no kuna mwobizivu. Ayizo kutakutira. O amanyi. Wow. O amanyi. Bebe nyini bekatu bebe bakazi. Kasita kwata ko munsawo yibwati. Ni wajja mu mutwa. Nguru wajja kulaba nakuzo mutunda zenkola kino. Obazi manala banga polisi zenya. Ngamulisi zenya kajuna ngakuingwe. Eh? Ah bakazi kitonde kikazi gwechi. Sibambu. Hayo sija kulisa. Uruzi wange yo nine mirembe. Omukazi yafuka omukazi. Akufukireje. Ekizibu kyenyi. Ngoli kubuzibu. Gabo omanyi bino yaffe byekisomesa. Tosene te mukyajja. Kakati alaba bwateeka koko obumwe n'agula kano n'agula kali n'alaba ngayi. N'abaana tusobajeemesa. Tebakyagambika ku maama waabwe ekyobagambako kugenda kusoma bitabo. Abaana baleke basome ebitabo. Wanaaba. Tokyalina ky'oli. Naye mbere na tugenda jikolera ki simanyidde dda naye meroza byenfunye kitaka kuyayo ntungu okukola kubagenda ho nga mu kyalo ngeri ofunako okuba bloka ofunako woolima feno munange plan ezo natwazirina katulina omukalo gwatandikira awo tugamba twetegeke tugende ku faamu y'essomero mukyalo tugeunye kikolayo. Tu as vu que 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 tu Yusuf. Nangamba. Mwana mwala kutulina wa. Kayumba kubo madufu. Tumanyi bakati. Tebatu kwate. Atenga zendi mayumba kumi. Tina ulikika chitia. Olavi uchia. Namu mwala kaina buzibu. Yusuf alingiza bulingiza bintu byange. Simanyi wachita anjagaliza. Akwa galiza ni ya kuonya buzibu. Katuru tukuli tutia, ya wa magizi chii. Kwa katuru di wali, fenana fembela tetuwa ajimanya. Nani, nagama mama mba planingo kule tomu wala, tukenene wabwe tulabeyo, binibia wabidu wa dejibiava, nivagale kuwanga katukuli chii. Ya wa magizi chii. Kakati mba densa, ndoza. Tuandi labie sheki gundi. Sekamwa. Sekamwa. Yandi tuyambieko. Deka sekama. Mwaya nakiliza manja. Kaituna akola chitia. Ahoza msime ya nsabile duwa bisimanyi. Tukumi inkiliza nsiwe na tele ilanga tuge na tuchale uo mwana. Bwete tele ili kati. Abaradi vlina kupe yongerako. Kajia kuwala katona jaku munu wangi. Siweleno mtuge tutamanyi. Tujja kumanya ayo kati wali chakola mama echu chazze Ndinga mfunyo kutia Ewe Yusuf atana yale kuingira mbitu byange akuyamba tuyamba fena atuyambe nga atwasente Alaykum salam wa rahmatullah sinza chikole echo musajja gwoli muzibu nnyo wasabe duwa wano no tulagane mitwalo 17 ofuno omuwala omuwala wamufuna Ateka akati byongamba nga sibitegeera. Jamiru yejono nanga akweyimira zinali sikumanyi.
ze jagala sente zange ze duwa yange mitwalo 10 na musambu kasasura ko musambu kubanja 10 ah munayo mala kusa sura zene za soka wa masoko olabe omusajja Jamiru omusajja yajja swalenga yagala mulombera duwa neba jene Jamiru sitenaga gabagaba duwa yange nakabanga yagala ki duwa duwa afuna omukazi omwala yamufuna Omwana yamufuna yeye nyini yeye nyini nyine tulagane mitwalo 10 na musambu gajayi no kumpa yampa ko musambu manja 10 kati sawa ya lero atanga mbati jangu ongendeleke watata atuwo ruku sambu wowe sibi byakuwa ngende sendeza mitwalo 10 amalo kwa sendezo kubanga okuba kongo kujoga bakunjoga bana baisamu maso ba maseka bulikasea nini ya moyi milira tokiriza sya gaba duwa ya bwerere teli byabusa Bwana msaji amaze na diriza mu kintu. Ati namba kati kisibo cha mchawe de. Eh. Ebu kisibe ejakati. Temuliba kibadde cha bugubi. Kibadde cha bugubi ne alhamdulillah tukimaze. Mukisibe mucheba. Ah. Ne tuchitunde. Ndabisa. Ne kati msaji watu. Kati atengwe kisibo cha pe. Chikunyigide wate. Hai chile chinyiga na ye mbelele chuka. No jiraba, no manyati ya silamu bakulachi. Basi iba. Neka chinawe wani silamu kidede la kubanga na hivi kunyigide. Kwa sibi yangu. Sibi yangu soko vini. Sibi yangu. Sibi nyumirile yo. Kwa manyo wagamba. Tuwepi mira chona mira. Na hika akati. Zenda baba sadja mwenu msadja wachi bulijum sadja ndapo kona yambala yira bebali muchintu ayati kwanyu myembera aha akabudde mutabusi yero yomulabu de sicha yagala kudamuna kugulira ngamba yero wow nze nyiyidwa yero oyo yero saba ga siba gambanga kuwanu yero mubadde mwe nyaka 30 mweji mwena mwena okuvalo twava munsiko siba nyumeza na ku story okudde twali na ye nyaka sokoli chokana ayi munsiko waliyo batu yisiza fo kujjawa ndo batu subiza nti wantu jamaka mbu wantu jamaka ne maka afana na bwatu ebyo tubireke bananga ebyo biwangu sibe ka na ye yero yese kya muri ko eto njagala mu kimanyi ayo no mulaba Muzante wa mchini, rubi jeniri zanga kwa mtoba. Nzugula munga. Ate kwa mtoba ya rugaga. Nzugula mana waka uunga? Ya rugaga soko vipi. Petulibana wawa mna mutamba. Iyo vili kwa wanyili vye. Mna mutamba, ya? Kwa na mutamba za watu manji. Kwa hiyo ujoko minister vena mutamba. Wow. Teri. Mwole nono wa Rolex. Wa Rolex. Atiko ulia yibi ya rugaba. Uyo kukwansiza, Mbande maengeli jebaba gira. Singa kati umwaku la da ama Rolex. Uli woyito sanga Rolex, Rolex. Not minister for wamu. Uyo katemba na. Chibubu kesho. Ayano ze kamuni. Se ni msoja wa ikamboche. Hey, ama gobi tega. Nenda buna bakuwa, nenda bakuwa. Tamu sumesa tuva na saidi. Seja pete kama. Ni utoka. Kaka tini chini wao. Omani ni nani na riba gani? Karanti ni nini? Mese jine bichi. Gurio kwa sumango mujiko. Gunno miradha la gunno gechi sivu kote kuko lachi. Kote gunno nyoka. Wado ina wofuni la. Baadhi mpumulanga wengine ala saumu ya. Na yeye guri misa jali no kugala. Ndi mugundi genda mchale yuko famu yashi ye famu ye yesome e famu yesome naita tikayata de mbasibula encha kokola ji mbasibula encha ne muto wangu ngenge encha tukira genda mchale fetugene katugene tudukanye ke byo mchalo kama akafoka nokabade katutwa jinda kwani tuna atanye kama katuna akafoka muwekali wekali e wekali awo tukoze kulu wakati mura bechizembe chini Kanati ni agenda kubwa kusuma kudemu nga cheta abo kuzimbibwa. Kajuge na agenda tuge project ya matafari. Okay. Ate sita, ngeja kukula kuchi? Project yiri. Project yiri. Ule mbesi. Yee. Kani seno kwele mbeka mbuka. Awo yiza mnange. Choma ya Uganda wangulu msaje mgezi. Yee. Ya mfude chichenu. Yee. Ama ni muto wa kilisi. Mugaro ekwa ya teni. Ni mwokuwa saa.
me kaidi. The mummy's boy. Ojitu mas. Tika tika pumulem. Stupid. Mana na mubiso na gutano gutta. Gene wamwe, gene wasenga unitatu wapata kuigiza kola milimu. We aula, sesa mumere. Unakaja mwako. Sana kuwa inaifutube, na isi zengu zara kuwe. Bu! Yako sesa mumere. Toko diyo maloku na hawa. Agamba ki meki wangi fine nyo eh nine sans so bala bako kai ebale tumba alhamdulillah tukedde bwana bwancha kofe katuje tusaleko nangi era musanzeo eh ngawidna malize abasajja baba matafali bali bagambye batya bali abali basera batwali tugambye kaba kozi abana nabala ba nofuna abatufu kuba bali abayayi bangamba bajja kolera emitwala abiri nenda bantu abo ba abatufu bangambe ntufu emitwalo 10 emitwalo 10 okulitema nokulitawula ebisigadde kubika mazzi ago bikwasaganya kizemba angiriko ikakatera wangambye bwoti ngera nda bakyansira wobo okuteka kyuleta nobala abalamu nga nda bajja kutuseera nnyo konze kande te mutabani wangu ono kanyama wange Musa kikwasaganye fulani etu kikwasaganye aina manyi oyo Musa na manyi ja kumalako kubantu Musa wali nenda ba project yoyo Ejiju nga ndi subirizo kubira nga ndabitaka dene bweri kidinji bweri nga ndija kubira nga mitwale sat eliyangi yange linji kubanga nisubira mugumu kitundu mungambye omutwala ogumu kitundu tetwagala proke mitwalo nga 15 project yetugenda okuteekawo
Tuwaloga kuminitao. Ii, katingeli jaziri nyingi. Gendo ubambi timizi. Tukolechi, tutese na go. Angende mba itise. Kaa, isewe. Mosa. Mosa kubi obalabi isewe. Nabi, desu vi oba na chupa. Badia chiku baka tuvali ndeko badia. Salam alaykum salam. Nena mbo muke ila sawa zuno kumanga mwatu seta kulo mimi. Aka sana. Mbotoke. Nesho kula kumalako. Allah. Muke ila mkezi. Masoni wukubadja kulo mimi ba mwe. Si chibi mnanga mwano kujo kula bako. Ofayo. Aka mwano tuze kubala kubula bide choka. Kuluno tuze na kola. Kukola chibi. Tuenda kubwa matafali. Ono kasobola. Tuja kasobola. Nzina kanyama wange mmosa wano. Yagafuba. Oyo. Ha. Ha. Kuti yagafuba. Kaya kati bache ile mwesa. Na ninyo kitu kwa neswala wa kusimu. Na yenga hivya nafu nafu. Amala mwa amanyi. Kwanza kankubile mikidadi. Kani mikidadi nangamba. Ajia kola chi. Ainaba jyo kumfundidayo. Mwanyima matupa deko mgale myeze ejo. Ebiri miramba tetuliche tukutabulina chetukola. Uliya woke ila kusumero nuntula woke liyani productive. Kati gulio gwechi sivo soka nungu chako. Mbuno ugami ngeje tupade musawumu. Katubu watubelinga tuu mwadi. Negulio gwaso kate gwaturu manyo. Mucha kukoze sa. Tetulina chetukola. Kati yonu weta demoto kabwati zino private cars. Netugamba katukoleche. Katujetukole. Chitufu. Era kwe kukera kuno koto la byeko. Wakede. Tukede. Wali kusimira wali we kizembe kyetu zemba. Roko nene nyote disku de beno wansi ne tunula ne waguru wechi. Kati twagalla kino we kina abaziwe deno project weggwa. Amatafali akagendo zimba wali. Atenga tugaje eno. Tuleme gagula. Omugalo kugendo okugwa. Nga tegukoze eki. Batu ina che tukoze emu. Tukubwa saze. Mama bana nange mtulisiza. Eleke tubajitu ino kola. Tuwe yanzi zanyo, tuwe yanzi kibana nange. Allah abadizewe kisingo kubeche runji. Nyeze ebiri nga mtu wa mmeri. Nikubwa na mtu la vizanga mbili Kampala. Tukubajitu ino kola. Bana nange mwe musinze. Mwana miki watu kide. Awasajja bawa numbalesi. Awasajja balesi. Yesi. Okay. Kali mufuno butuli ninga bano ba musujja nnyo nayi bolisi ramu muli mu muli mwaga nakole mafa nga nga bachavi sobole olese kabaya ajja bakozi nnyo yati basebo asujja moga mama okay moga mama mucha bakulu Jambuja. Jituli. Swali, miki dadi mugambi. Ajava mpitili. Buwabalika. Kisa ganyetu la vii. Mwangambi sente nyenji. Tugenda kula buluka. Emituwa lukumi nita mgenji. Agala uwe tugendo jiziku. Maziga angewe gali. Mwamugenda kutema. Sinoku vika. Sinoku samba. Mwenda kule ya sente mpitili. Kato mkoro kwa bulo, kwa mituwaru. Ulite me mituwari nishano, kulita ule mituwari ita. Miki ya ngambi yeko. Na hivyo lako niswale luliku simu. Na ngamba abantu endo basi ila mungu. Na hivyo ngamba ono ojo swale, munafunafu. Kati miki dadi ona atero kukula. Yebi mituwa abimanyi. Nila wa ya ngambi ya mituwari kumi. Nengamba nida, sija chikiriza. Wakati ngeda bawa, ni mituwaru kumi nita, nija buru. Kati nganze mba, we mituwaru musanzi, musanzi. Kutabula no kutema. Kutabula, no kulitemi. Kanao.
tebagenda kukimala. Eri yo nosente nti ni munnange. Nirida wa. Teziriyo. Emitwalo kumi. Ah, mugenda kumusabira wakati. Esente zino oziraba. Gw'oziraba nge nti. Naye ate zigenda kubeera nyingi. Kuba tumugenda kuba bulooka omutwalo gumu. Ogenda kuba bulooka emitwalo kumi. Wemanku wadde emitwalo musanvu musanvu. Sidi emitwalo nsanvu. Kati otugenda emitwalo kumi n'etaano era ogatteko. Naye nga mu kusooka njagala emitwalo kumi. Nekutwongerako ku ssente ezise wadde ettaka lingi. Niriko omulimu gw'amaanyi. Bidema. Kati musaleeko. Gye bazireegera si gye bazikubira. Tuliyesobolere. Tujja kulisobola. Tujja kulisobola. Oba tugende tulikube ne mutabani wange. Abantu ba Mickey Mbagobe. I'm going to go to the house. Tu dis là où tu colles. Hello. I'm going to go to the house. Kana ate ko tunaka ko lerina ku meka. Kate mako. Kate mako. Yadi kasinga nyoka. Ena kuzitwate melawa. Hey. Nao. Hey. Sija kusuka. Kwa nzali naruka. Sija tisatu wa. Kati kwa nao mtu naweza mikalo ja pejetu wa gala. Kwa tuwa gale mikalo unga kumineta. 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 Kwa tuwa gale mikalo unga kumine
Buloka kano ketwa katabwe. Eh. Na kumasa mzine mitwalo jiri ingesa. Satu chitundu hawa. Satu chitundu. Na kumasa mbe satu chitundu. Wagambi ramba kote tu kateme. Na batono kabaya abadechi. Ayo tuchapana ye wanu. Eh. Bomu sanze mu weekend yele irondoza. Kati wanakola chi. Kati manyimwe muloze vye minja vye viva wa amanyi. Kumbe vyongera bono na bono. Aha. Eh. Minya sinyetu wa amanyi. Nje chipa wa amanyi. Amanyi na gari. Tamazi. Nje tamazi. Ndaba wa utamala kwe ya kaya ya tokola. Na yo chaya ya waka toko nsona ye. Eh. Ayo seyo chenza wani kusenya kusenya kumbanyi. Manyo kena not down. Nolo boze bi moyo chayo chanti bi bikuwa manya agakola. Nayo no mutabani wa kwenda jana yete mbimuyigirize bi. Ah. Si sola kubinywa. Naja kubinyiga kubana yao ya. Boko jenze mmoko ba ono gwensomeso okusomesa bwente. Bukala meza ndi mukube mikko china na tenga takuteyo. Asajja bali imba. Era sta yewe. Kayini kakuwa tenga no muti gukuwa. Sola geja ku. Corona muno muyiza kabadi ko kudda mu kyalo tabulettaka abantu bali masipe bagenda kulya kapito kugambi omulabye bagambe sebali nyo tani yo oba nekwese bwekwese yale kanne kwese bwekwese mugambe seka seka mwabadde ko wano. Eh, I got to take no sleeping room, but you want to buy the kanga and sugar, buy your cooper. Eh. Come on, Lee. Let's just allow what I'm going to do. I'm going to go. Jamiru. Eh. Hey. Aino omusango. Eh. Hey. Jamiru yamulete wangi. Eh. Hey. Najja okusoko mwetu wa. Eh. Hey. Yaina omuntu gwayagale bebe. Nemulombere duwa bunji nyone tulagane sente mitwalo 10 na musambu. Eh. Hey. Kateziliwo mbuliwo. Nasa sura ke mitwalo musambu. Eh. Hey. Olwamala na agenda. Ah. Nage sente jazile tachi. Eh. Hey. Endala. Mm. Mentani subyentani sokulaba. Eh. Tibitegereka nabali ndi aonga atantumira omuntu lejangu atikugende watata wo mwana wowe bintu byonna bigweru mu ngamba sikatika bintu ebyeduwanda la mara kumpa bintu alo jange 10 kandi nange ndangulira swalenge lejefuna mu omuntu bangamba mwana ali no mwana abali na yawe wa mama muzu kubira mama ndi banani mukubirese kaseka mwa ajja koleki ajanta wowe agende alabita atawo mwana oyo abana baba wowe twagala bana kubira awo mpenyi bwa mateeka ee kale nabadde ndi awo ngenda yo aha ngenda okutuka waka ngasimula wako aha mama ngasimula bawo kabanga mbali naje akoze eki jalaze okubuza omwana nti swale yali lidawa kya inaje akola chi swala inaje ali aina jali tena yeye uvanyuma na kitegedde bakukuse ne bayiteyo ebali paka ne batuke watata wo muwala ke bakoze nga bamutu rwamaze nga bawese yo muwali mu omulala aliyeyo gakunguwe yaliyeyo wabwe yo zene bampitamu niba kuyitamu neye zange tajja zili anjagale mitwalo jange 10
Seka ngo tabusende kumi. Ah, teko kupa mikono yange kumi. Mwana kere mikono kumi na musamu. Hey. Mwata zimpa. Hey. Alindile shina dibi. Seka seka wanevi ya madu wawi ya wana. Hey. Mwepi mmanyevi ya mwe. Jamiru ya mwleta. Hey. Nesike madu ya mwelele. Ate Jamiru tali uolero. Mchala we ya jaliyeyo. Nse kutumie. Hey. Nse kutumie. Kaye. Hey. Seka wana. Mugenda kutufanana. Omuko gube kukunyokako. Guno omukka. Gukyusa kumbeera. Okumaga amasiga ekyo. Omukka gw'okulaba. Emyaka makumi ago. Buloka wazire kawezo. Nedda. Embeera y'ekyali eno. Allahu akbar. Naye omulimu gw'okukoze waggulu eyo. Fambuka ogenda kula. Allahu akbar. Ndi wakusangira sandi ku kyalo. Munda zenti chalo kama wachi kila mbuwele. Na hini noni nasebo mine ingatubu zina ingila mbuwele. Hapa tulibali mii. Hey. Na hila nasebo chalo. Hey. Gambu nise sitela za galanyu. Hey. Kwa ambala binu. Hey. Babi ita nigi na nigi nila mutaka munu. Okay. Hey. Kabali. Hidi nyaleba alikaza. Katukuhite kwa sebo. Wabatia wabano. Bawang. Ya. Yeah? Banavana na basa angawali na basa. Babi ya mbele cha manji kibali na uli na vale ka. Hey. Ngateba na utu ukabu ibati. Hey. Nge umuli mkuru wali ngatine kusimu tabuli. Hey. Haa umundaze. Habana bali na waka bano. Bana. Na basa angawa mame. Hey. Jendabala muli za. Haa umuli mbaku kwa. Nena soka na imba gaya. Urumu saizi. Ndaba ba msujja mwere. Oh, tonyoma chezi nze. Na hebu sati ya sebo vuli na waka. Ama waka msujja mwenye umena mitala wachi. Kakati waneno. Oh. Fuge ina kubika. Oh. So kutu maro kubika waneno. Oh. Kubikene rino. Katiturongo ose wano. Kumi muliweze zao we mituale kumi. Mituale kumi te jina wako wela. Jina wela buluwezi. Mita alinga mituale. Sati yake mchahina yele chitungu. Hey. Kacheche chitungu. Hey. Kepukendo kusoko kola. Abo bemu aleka yo. Hey. Abo loza mtu debutuzi. Hey. Ah, mche chitufu mbala ziku. Wano tukendo kutia kata pali ya kendo zinde kizinde ya kendo somero wali. Sita gini ya skuru. Ah, eka kwa. Mwai ya. Kwa chine eno. Safari kati. Mumbaze mwaru wana wu. Mungalo te kubele. Uwe takadidi eno. Hey. Kipuru uja uburu. Kili wante nina chakola. Museveni mumu nanya. Uroku sebe kwanga. Sebabo ni mkakita wa Museveni. Haa, siwa Museveni. Hey. Nyeka nawali memele. Hey. Kuzi. Kakati namu itaba kukasiba. Hey. Senga mkwata munsa wa ateko kula. Habeka mbala ya kusuni zo buunga tuwali tuko la vieko. Ya kambi agenda kudamu wa uwawe. Katumulize tulale. Hei mwenewe mutalia. Hey. Tumichare mele pijirina. Kala, era mama bandaji tuwe. Kuno kweku singa no kutube ile kampa no kutula. Hey. Mulindelu wali pula honga atebuli kasera yongela. Kutoso. Haya barote vee yongela kujira. Hey. Bali bali kedo kufweli nga waka atesita. Ye sito sengata mama ichi yama chemwa kwala chi katena pamka kulo wota kunya wotuke a mupe chukonta awonange mumpata ama baba wana sokolo poka wo wani eh nzito wa kocha ena ale muyandi padela yaro lijemu oso kwe katine mu wa ena ale muyape lusinya katuite walo wenu mani kwa vecha eh ndio mwe leso amba subi mani eh kisha kuchala eh metunde wofe eh bakuru mujeva Sikato kwenye kula ni wani
Baba, bine bintu kwaba mchalo. Zenalina baduka konga ngati muchabimanyi. Let's save. Eh? Kati wanene. Eh. Tuma lokeria lingawo. Banikewo. Akabana kala zideri muteme wan. Muyiya. Aha. Tuchata kana kunonya space eliyao. Kale kale tugende ko neno je lyatandikire. Tulije watuleka. Ah, omunda ze. Eh. Omuli kwa alhamdulillah tu. Zonto. When I want to go, it has Zonto. Yeah, Zonto. I just like a quiet man. Can I go saga for the Mukumani and the city zone? Well, I love it. Love it. Stay, don't all Zonto. Uncle, you cannot go next on you. Oh, Antoine, and I will let you. Can I go saga for I'm not going to be able to do this. I'm going to go to the house. Enaku sinyingi nyonge nenda bechi yonko mu mukime. Na musobola. Una mubulirira kiro kyo nanirunge nda kumubulirira abele mukumva kole milimu. Abamanyi nayo mwana muto. Muzale. Ikitegeza buli jonjo ogesa mujogeze kati wambulira kubanga nda kusigala naye. Na masimanyi nango mwana musimanyi ne yangambe ja kutegeera. Anatewe. Ha, si mai. Kati ngende kumare na kuntinyo ndabe minu mwejita andika, ni wandi seri mpaka nkume umuchime. Tezi itamwe na kuzungambi. Nja kumo utu andika kuluokuna, ulomu kagobole sande mwuchima. To nimba. Nechila mbade nsabili ya veyale, mesura yoye kajasu venu. Mnyumba yangi. Mwala wate siri uo. Ha. Ale bitanda ngende big area tembi ambuse. Asule wali mudilo wansi. Ana ulira. Nja ulira. Ne abo ahize kati atagenda college. Enne kutaziita. Nja koma okusande. Kati balulwa lwa kumeka. Lwa kusatu. Lwa lwa kusatu. Nchankele nnyo nnyo nnyonga nya. Lwa kusatu lwa kuna lwa kutano lwa mkaga sani. Eh, ndabe bitandika bitambula. Kuisam, sija kuisam mama. Wanga ntamu nali nja njawo. Mchia. Ye, ngai, kinavu. Amene narusibo. Ye, je. Miri mukola. Tujikola. Enda miri mochi. Ya. Olo kati kulima, noko maono yelo urudja. Muri mire ndara. Ya tulima na ye. Munafu. Nja kaburi lila, nja kaburi lila. Kaja kudamu. Kaine daro afanyo mano. Eh, ama watu usaida kusasa kula mama. Nina gina age saifu kutafa. Eh. Ya tu seda. Elade mama. Elade. Eh. Satana mama. Ilonji nyabu. Ilonji. Mujibaru. Kale mama. Na wejibaru mama. Kale. Muli mchieyo. Jetu. Eh. Ate mwe. Nafe jetu lienu. Mwibaru kulima. Tuliano tulima. Hebi famu sana. Anche rango yonge rango saa watibu enetu nyangu ulima. Ulimechi. Ulima hebi janja. Ensiko tetuina. Ensiko ziri mukampala.
Kati taxi bazi siba, buli kimu bazi siba, kati ni bazi siba. Omwana wange omulabirira. Mulabirira. Ebali. Ete basima. Ii, asima nawe. Basima tugenze. Ii, ayo oyogedde bubi. Kati nze mazo kulabako. Kale mungani. Dekera awo bye bangabye by'okola owulidde. Bera mkakamu. Omuntu kasita yeesesa munnange kale. Eradde. Bulungi. Bulungi. Mukyebale. Namunjebale. Abazzukulu bali batya? Ate gwe. Kwa tuli bwetutyo bwe. Mukyebwe mukyo. Katusabe mutereere. Ija kuterera. Hey, ma'am. What? Bonai, what you said da? Munange nothing said da. Allah. What? Oli eno ne muchala jja mungu. Ali awa. Aje nuja kunnamuliza ko. Eh, assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Eh, adema. Eh, adema. Omulimu alhamdulillah tuye kye tugukola. Ojawo tuli ku ttaka lyaffe. Muli ku ttaka. Musotta tukuva. Musotta. Mugamba muti. Mwebale kufuna obuvunaanyizibwa ffe gye tuli tuli bulungi. Otambudde otya ye maama? Munnange ntambudde eswa ge yansuubiza okunona. Oba abadde atya ndabye tajja ne nninnya akapiki. Abadde bize muno naye abadde wakko kimala. Abadde njakatuddeko n'atera okutuuka bana banankani bano simanyi basirikale. Mbuuseeko kabuuke paatulo. Ku road block. Bajja balaba ababutuulako. Akulabisizza maama ngudduka. Sidduse nze ndi mukadde neetonze libandeka. Atambudde nkola abakadde bamala gatulaba bwe bati. Allahu akbar. Tubakaluubirira. Kale kasita mutuuse. Tebansibye bandese. Ngambye sikyaddayo. Abazzukulu bakubuuzizzaako bano? Bambuuzizzaako naye kano bangambye empisa ntono. Empisa ntono? Empisa ntono. Jaka kuba kibooko. Okuba si kwe kunjula. Kabuulidi. Kabuulidi. Jijjo yampaayi. Ekyatudde ku kibuga. Tujje naffe tulage kuba ekyalo. Tusobola. Nti naffe tusobola. Kaakati. Omulimu. Omulimu nga kuli wano. Omulimu abaana bakola omulimu guno. Mulere guno. Bamaanyi. Abalenzi obajjukira bano. Bana. Benna balabako. Benagamba nti benali nzala wa nti bamusujja. Bana nga balimu amaanyi. Nyo. Ayina omutima omukozi. Bakola. Mwebajjukira. Maama wegendereza nebyo tebikufumita. Ebinyaawo mpolampola. Ate kati eno. Kaakati wano olabawo. Kati wano kasita zino lina amalokkalo obulungi. Bwe tutandika okufulumya. Nga twanika wano. Kati zino kasita zina akala. Tuzigyeyo tuzizze eno. Ne wano tutemewo. Omulimu gwebali. Omulimu alhamdulillah. Sikwa muzannyo guno. Mulimu gwennyini. Obwana nali embuga ya mu kusooka bonna. Baana balina amaanyi. Obwana bukola. Balina omutima omukozi. Omutima guno omukozi. Naffe butuzizzaamu amaanyi. Era mbeera eno nkumbi nange ne nkwatira ddala ne nnongoosa lungoosaako awo. Ne mbazzaamu amaanyi. Mwebalire ddala okukola. Mulimu gw'omukozesi gwa muzannyo. Olira bawe bali bisse obulungi. Bali bisse era lyagala kwanguyira. Kubanga lijja kkalambala. Wakati akasana kanje ebigogo bibyo baabo batandise okuteeka. Lyagala kkalambala. Ate wano ekirungi bikayinja bingi ebitalina mugaso. Wajja twewaga tugamba kye tugenda kikola kino. Abantu bakolera ddala. Abantu bakola. Bagayira ddala. Bali awo bakabaaya. Kati mubikka. Mubikka. Maama kulikayo mu nnimiro. Namu wa mulimu gwebali. Project ogirabye? Omulimu gunsanyusizza. Gw'amaanyi. Obwana bukola obwo. Sibukozi ate bwalinga bw'omusujja. Naye bukozi. Twagenda ne tubugayaalirira. Ne tubugayaagaya mu kusooka awo. Buyina emitima mikozi. Naye kye butulazeeko wano? Gw'omulimu ngulabye. Ate nno omutabani wo naye mikidaati. Omusajja oyo naye mukozi. Mukozi. Allahu akbar.
Taringo no nabulina for swali. Eh? I can't ask you once again. But none. Like your mamma, Lipuchi. Where would you come in the middle? Eh? Where am I for lovers? Nalinga can't. Eh? At Mamma, I don't know because I had a monafo. Bafana than a vow. Want to wallan and monam fana. Catch you again, the Kuwait about ya. Simani. Omwami munafu n'omukyala. I think I agambye okukande kwera. N'onge simanyi bwe kunaaba. Akulekera akanafu ako? Akanafu ako. Nkasigaze agende ajja kudda. Naye simanyi. Bw'okulima balimako? Balima wa. Kye balina akabimbi akalina n'oli awula kalima. Kasingawo. Kukaabu. Hawula ono omwana omuto ono omuto? Hawula omuto. Asinga abantu abakulu ababiri okulima. Bwe basima emmere tekaagala kugyekikka ate n'ono omusajja watu bw'afaanagana. Baagisimye ne bonna ne bagirekayo. Ne balwanira ne. Balwanira mu nnimiro. Balwanye n'amukuba n'amuleeta n'ebbwa kukugulu. Ate era ne kagirekayo emmere. Aha. Ne bakomawo bawulo nga banaalya ki. Nga n'oluswale tasobola yeggitikka. Naye amagezi ge gaago anti olwa n'omuntu mufaanagana. Naye yagirese. Okulima kote batemana okulimira koko kiwera. Eke balima batanyira yo musanyisi. Kati bote babalirira munti bulifunga tebana bakujja kuchalo mama guwa tuweleza ange mere nabono oba we mene balia. Ati kibaluma kasita balia ne bakuta tino che balia ne balia. Eh. Ati balia bawo zabagenda kola gwa kulya buli. Gwa kulya buli. Bali nga kigere mu mvunza. Eh. Mvunza elya buli kigere. Ekola mulimu. Era kulya buli. Apa bera obwe bagenda okulima. Omuwala atayinza nakuma muliro muntamu. Vaawo. Era omwana yakyavuddemu yamuyise zonto. Mwana ki? Yawula. Kano kawula akato. Yakaabya amaziga. Nze ngamba tunuulira mbewuunya bwewuunya n'onvuma obwa zonto ng'omwana amulumiriza oli zonto. Agaana akatonga ke kagamba omuntu omukulu bw'atyo. Yakaabya amaziga. Hey. Yajuza okugamalayo. So leta yakubye haula kuyita mukazi wezondo. Iye kali sizza nasituka. Hey. Ambwa kubaula. Olu mama. Mama yatose yefudde olwa kuba omukyala. Hey. Omukyala olwa mpibyeko yagenze kukwata migugwa dduke. Aha. Naye yega mudata yagala kubaula. Ne mugamba uyo mukwateko. Ah, te mama nkutegeera kubazzo kulwawo. Mukwateko. Hey. Ako kanobye. Kanobye ate yadduse. Simanya agende dada. Adduse. Hey. Atagenze kwega yankugambye ngeringa filimu nga kalyawo betala bwetazibalinga galima wano. Hey. Mama waka waliyo filimu eyo kati enyuma yakega iridde hey. Nakone kafunye obuguru nekakomba olonga gwe mama olyawo okola ki ndyawo mbakeneka olaba filimu kyabamanyika atolonze natamu atamwadda nengamba kagenda nkawona atanzili z'omusege kubanga yatandise okega iye nakone kanone keuba nekakomba Ningamba luno. Ate agenze akega iri. Kati mutabani we yewo mubulirira ko bimuyita ku mutwe. Adiraba mweddakika nawuguka. Yakagala nnyo bakamuwaki. Kubanze nali mmanyi bw'anaatuuka eno omusajja ajja kulima. Amasimu gaabwe bajja nabo amasimu gano ge balabamu ebifaananyi. Bwe babeera. Kubeera ku ssimu kunyiga. Ne banyiga amasimu ne banyiga bagalo bayite bali mmwe. Ate nga balya nnyo. Mmere bagiridde nnyo. Ate mama musango guno olumungu basalira. Mugera ne mwagala ennyo abaana abwe musembye ey'okuzaala abo. Yamutabagamba kokuba kuzanga ffe mwatusiza. Naye era oba oyina omwagala. Omwagala naye te sikumwona onabwono nji paka ku seere. Kijja buzza oli n'ayonooneka. Ate n'awasa n'omukazi omutali. Kati olwo bagenda kubeera mu bufumbo kyabo. Nga simanyi wuuyo nno mbwagamba ayagala kandeete. Agala kakulekera. Bwagenda Kampala. Ate yakawasiza wowo, yakawasa kuteeka wowo. Bwagenda Kampala ate nsoke nkasuze, ate kave mu nyumba eri, ate mbukajje mu yange. Onookasobola mu nyumba y'omu? Munnange mbitegeera. Hey. Kimanyi nti nnaakasobola era nnyinza okubawo ennaku. Oloba wadde ennaku mmeka? Nnyinza okubawo ennaku nga bbiri ssatu. Assalamu alaikum. Sanyo sokula ba. Dero ngoli wowe ka. Ni twa jwa ni.
Kajal Rebecca n'ubira ubanje banje. Owanga bamwe batandise okukola petu chali wofeka. Eh, ndo mchitamu ene muloka atandika. Eh, musajja wambozi. Eh, alinga mbesa mbesa ako wano. No we mangi muloka ajinese. Na yefa basumeso kama zai fa mukola chi. Sibanyi. Mchalo nziba muwe mangi lete tajje muloka ajinese. Eh. Mabasumisa. Ugenda kutulira. Lafuta atanise. Kale, lemwe singati. Emwe singa zero. Singa zero. Jemi ni mjitambula jitia. Mwe mtu jani bade mungi akwadiranga simibi. Yeri ilunga mbi kandeme kola. Zije, mwe kide kona hau. Wabeka ya ngange. Kula yuko limu njivu jemi. Mwani mchale projekti ya mwe ya bloka. Mama ya jana hapu mwize vikabo vingi nyo. Simanyinga wesi kwagaliza simanyiwe na linga sagalo bakuweleze mmere simanyi na gana nga bantu basibe mbuzizo menga mama mpaira bwaizi mama na mkola ki ira linga soko imirire ka na ba mucharo nga ndi munyiko muzebo nyo ira ya namanya nebeka na ngamba na ngamba zinemena kuko bila simu nzije na namanya oli munyiko Nihinga biyo nyige vya dada sibi tufu. Hala mbuze mbuzo obuzi. Omwana kutuwa la ye mbuzi. Haula chimuji ya kochi. Nge nange chima ilati kake mbuzi watu waziteka yo. Hoge endo zitunda. Hoge endo zidia. Ila zaagwe. Akati mama mzibu. Ochima inti mama. Tuatisa na hende tugenda. Iyampeliza ni sente. Simu ya sura. Nangamba nzije. Mama sime, mama mutabuzi, mama agala tutabulanze na mfena agala tutulekanga tu, yabiza. Fetu atanika ulonji ni mama. Nabila ulonji, na yogila nawe, nijuga ya nebeka, ne mungu ila ne mungama kwa te mkumbi. Netulima. Netulima. Mama agenda atanika mpolo kuchuka. Atani kukwe yombia. Nene unye mama mwana wa yalwala nanga napa magezi. Mkwato mwana ngende mkasuke wachitawe. He! Nyambo mtu wa mkulu atani kato kwa magezi benga tu. Wante. Natani kukula chi. Kwanza na yetu bumei. Kasa weturi chi. Si wafe. Tani kakula kula tuwo yao mwana. Nani uza kukoze chi. Mbele tele. Chomu kisomu njiwa bakala angirida, chumuna tulo kuda mukola taxi zide muzikole tukole, na mwe mwajira, kende li kubia mwe. Na angine kolachi, nini amba kastanga nyatu kolachi, tudamu. Mbuke njini kuwa mkubili simu na umpa magezi, njiwe mba kumawe kampale ngini jesimanyi, chide kungenda kolo mwala mkolechi. Mwaleka mcha. Mama ni musababu nje mga mama, mune ngenda, na hii mkubila kukuchi, kunuru. Na kunga satu niya. Na ye mama mwye, na vao mama ya tunye. Chasinga nukunye na umisa mama. Mwye nje wakamu gaba wote bagaba, kola china wote bagaba. Anyumisa nuna mwanaja kufamu na wanumeo na mwanaba nyumisa. Nanya mama jiji. Mwana na mugambo wawa kutubunya kola chi. Vayo je. Linda po. Kumana futuko tuvayo mchalunga tumaze projekti ya free stage soka. Mama ya mama tuwamuwe na kusatu. Yee. Mwana ya kukua kwa sisi. Na musaba. Ogena kukua mchimieyo. Ina ni musaba ya nangine manyacho mkisumiwe na tukeno. Ni vanzikiza hindi itani kukula. Ngafuna yesa tufuna yinya. Ni ngamba wanabazi na hata muzange nigele ngede kumuli mkulechi. Mfini za kulechi. Ni henga sinda wana kumuja wa mama vigambu ya gambo. Mwana mtulukunya vega sena mwala wange. Nemu bakusimwa oyaba neba meyaba teriko bamumpa. Omwala na akabira amaziga mama byakola ki konze munaye. Kasinda kulekera akasende komawo. Mulo kazikuka wotu se wali kujja kutambuza we bigere mpola ki. Pola mpola. Nemu mwana yangamba mama yasigala abavuma mwina. Abavuma sima yibi mongwa. Tumunyumize we mongwa bena bena mbo bunaye bakola ki. Yaba mafuna. Konze mneka mama yakala ki. Nenze sikuina ko buzimu. Nkwa respecti. Kale, nchitegei la mtuwa wangu.
Swali nenga mama ye muzivu na ye ranga kuri jo wetero kubulirira nkugamba nye ebintu bwenoluuza sekwagala ne ye bisere bisinga nige ngo ku ato obiraba ruba nyoma kalifo gamba musuhu gele mu kyalo ngokuza mama takwagala katola chi ne ba mama ba febo we ba chu zache enda mu mbiyo na sichi rundi kugenda kutulirira mama mara banga deni wali ebi kuba buli w'omubeera okumpi omukadde omujja emize bana bavuna tebaweereza ne babeerayo n'abanga kulumu malinja bba muweereza naye ate kasita mwange nani ndabanga muliyo bangi ng'ogenze ne mukyalawo hawula gyali ne ŋŋamba abange kangira nkola ki mbeera nabe eno emmere tunaateteekanya nkolankola gyampeereza gyekola ki kutujja okulya empola empola kati mba kubanga nagenda mukyalo mba bukyali singa tetwatandika kudda kuyomba nga ne tebannabanatuta yanti eva gwolina kubeera mukakkamu eri mukazi siyombangako ne maama maama naye muzibu ekirala n'obunafu swali kyoka obulirize olunaku lwe twajja musaalo nakusanga oli awo amasima ati gakujjudde gati maama ali eri mukyala alimane ngenda okutuuka eyo ndaba ne mikidaadi gyali mu nnimiro gwoyeero n'omwavu walimye twali tetwalimye twakeera olwava ku musaalo saawa 12 ne tugende ne tulima netuvaayo nga tulimye bulungi nnyo ne tujja tubategekera obungi n'okulongoosa akewo kakati awo tuba tetukoze mwatuuka saawa zigenda na musanvu kaakati kyempulaani nze kyendabamu ekintu kino kyonna engeri kyenkigezeemu tiyadde mu kibuga tubeerayo naye mu kyalo tusaana ne tubeerayo oko n'akantu samuweya nti embeera y'ekibuga weebeeka luli olubukako n'obeerako mu kyalo eyo akanga wamanya nakatunda wakatunda kati okola pakasoaanti kyenkugamba kati wazzeemu okukola kirungi mmwe mwatusoose okuddamu okukola savinga sente mpolampola oddemu otisibula mu kyalo nange njagala kubeera Kampala nga ggwe yandi Kampala nnyinawo naye nange ennaku zino nkikugamba njubirira okubeerako ne mukyalo samuweya kati saba erime kuddamu kutabuka amiinaeri kati nze pampi yange njagala nteekemu kiraasi evuga nokuwa guide nekuwekusika ekijji nvuge ki mmotoka kati ennaku zino ate oli mu buno tambula na buno gwero kimanyi ti nomukulembeze yagamba ekisabidde kyabaki tubeere nga twesibye masiki nga ngabasawo kakale kyenakola nze neefunaka akoteka kubye mboko tolabakanakange mumuli bakitinzi fe twatalafiya tukimanyi nti people power our power ogamba kweberamu ogambayo power mweka people power yamwe mweka nange ndi mugezi bino byebitumwangaza vaawo kati bwemba ntambula nga nange eyo gyekusajja gyekutali nga nteeka kukano yeti nabo oba obutiitiizi kati bwe mbusanga nga nkyusa nangeeaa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 a